kati gwe ngo engoye ezo ziba bulungi yakwata ng'ekibira ky'engoye bwana agamba take kati ng'akikutte yabeera boss bwe maze nkikutte nze gwagabirako banno ate mulina okunkwata obulungi kati olwo otandise okwepangisiza awo nga sinnaba nali nsula wakyali wange bamuyitanga Ndawula Brian yawumanyi Ndawula nga yanterawo etteeka wane wange olabawo kali kasinga olumu nga bwolaba kano nanga wane wange olabawo kati nayo giraba eyawola obuliri boyi nekusanga ng'ogisaze olina kubeera eno mu ddiiro ate toddayo nga sinnaddayo yakulya mukazi wange yalina omukyala n'omwana tuddayo bameka babiri kati niyeyawula ekisenge n'eddiiro ate kisidiro yalimu ekyo busepisepi n'obudomalimu kati gwesula Ndawula yali yamera bintu ebyasinga olumu nakabimujjamu kati yakabivaamu kati nze bimujjemu yali yakapangisa dabarumu eyali akupangisiza eyali akusuza gwamujje musinga nze mujje musinga olumu dabarumu gyakasoka okupangisa gyalimu kati sebo ng'omudaawa sebo yanteekako okusanga ng'osaze n'oddeeri nga n'omukazi gwagamba kugenda okulya mumpi